Tusiba tubegayirira muve mutulo mwe muweza tebinkwata ko bya kyagulanyi. Bana abasajja we balese ensi yaffe wazibu nnyo. Kigenda kutwetaagisa emyaka nga nsanvu nga tulina abakulembeze nga kyagulanyi ne ttiimu ye okwennyulula mu ddubi gye batuleseemu. Otherwise, kwe tosobola kungamba ignorance omukazi omukulu gy'akozesa mbuye CEO wa Ugandan Airlines ekitongole ekivunaanyizibwa ku bulamu bw'abantu mu bbanga nga talina yadde academic document gy'apresentinga bamubuuza afutya nka bufutyansi. Kati olwo kampuni enaakola atya, enaakola etya amagoba, lwaki temubeere mu mmeezi? At this 21st century, n'olimba mbu faculties of a university were moved. Ntitosobola kufuna transcript. N'olimba ng'olina ku oath ng'amanya g'okozesa okimanyidde ddala nti sigako. Kati tudiiringa n'ani? Chokaba people!